President Saroka selfie. President. Eno ravu ye motoka muganda wange yasobye. Eno ravu ye motoka yasobye. Munda wayo wakambwe nyo motoka mpya nyo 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 nyo. Wabweru nkambwe. Abobo n'abantu bonna boraba balindiridde kubeera nga batunuulira ekigenda maaso. Abobo n'abantu embeera eriwo bali mu kulaba motoka eno. Gwe. Abobo n'abantu boraba baagala kutunuulira motoka. Gwerabe motoka. Gwerabe motoka. Gwerabe motoka. Iyo. Eyo ye mbeera, eyo ye gaali, kamwokya yasanyaladde Rwangaali etayitamu masasi, kamwokya kyankalanye Rwangaali etayitamu masasi, n'abasirikale bennyini nnyini bayimiridde ne bagitunuulira etayitamu basasi. Banamawulire bonna. Omwana agambye ti neno si mmotoka abula kintu kirala. Ndaba emmotoka we bazisibye. Mmotoka y'omukulembeze emala kugenda. Basibye emmotoka, emmotoka. Gweraba emmotoka bazisibye. Babagambye mwe temugoberera mmotoka ya mukulembeze. Leka nawe. Emoloko emaze bulirayo. Jama, emoloko ogirabye otya? Emoloko ya kabi. Esinga. Tulaiva tugisobole eyo ya kabi nyo bwoli. Iyo twaze n'amagye. Bagambye efaanana etya, biki ebigirimu ebyenjawulo? Emotoka eri computerize ya model 2020. Tewali muyaye yali agiguze wano. Leka nawe. Ate bagisobola. Bakozeyo ya yobu yokka, ya president yokka. Eyo yenjini yo. Nebora wose yasimatusetya okutuka okubera nge mutukako echo kitegeeza aki kyebakulaga omuntu w'abantu nti nebwoba nga tokozeza lyani abantu bakwagala ne bakolera kikyo yagala. Alright, ino munange. Engali ogirabye otya muganda wange? Biki ebigirimu? Nze sinza nakubuulira, sinza kugamba kyobaki. Naye ffe twatidde nadda naye kati kasi kino mwatidde ki? Mwatidde ki? Ate tobimanyi bya Uganda. Bayinza kimujako. Ate tobimanyi muganda wange. Naye tugenda kwebereramu. Omusango olwaleero guvuddeyo. Tugutadde mu kkooti y'abantu mmwe. Kiki ekiddirira? Anti ffe tulina ekintu kimu. Tulinda mu ddoboozi lya mukulembeze okuba gwe muzindaalo gwaffe. Nkuwulira. Tetusobola kukeera ku makya n'owoobeera gwe. Mu maka ge tosobola kukeera ku makya. Abaana bo ne batandika okukulagira okole kino nga gwe taata waabwe. Ffe tulinda taata ky'anaatugamba. Tuli wiringi era tweteekateeka dda. Ky'anaatugamba kyetunazzaako. Araali. Kuba yes, omukulembeze mwannyina. Omukulembeze ow'ekkumi amaze okutegeeza n'agamba nti nno ye yatalaafiya. Muganda wange Opondo Geno Gasta. Kino emmoloka y'omukulembeze okumutuukako nga ya bulletproof ng'agiri n'omu. Kitegeeza ki eri security ya gavumenti ya kuno era kiki? Kiki kye kitegeeza? It has shown Dictator Museveni that we are more powerful than him, that is one. Two, even him failing to notice that we are bringing that guy inside. It shows his intelligence system is
poor and fed. So what we are saying today, let's stop only the issue of the car. We want our victory, and our victory is what we are going for. The car has been brought by the chief. You know the chief has been in Mombasa. It's not a worry. So you people should understand that it is time for us to demand for our victory. We are going to demand for the victory. Thank you so much. I don't have a lot to say today. I'm just very happy that we are moving forward. Yes, honorable Kyagulanyi okujjayo omusango mu court. It was the best thing he did ever. And it's the first in the history within Africa to withdraw the case. Abantu bakyakwatiridde ku makubo lwa motoka ya mukulembeze eyayiseewo buli omu avuddeyo asobole okubeera nga ajeerabirako muganda wange Nogwe atraba tuli ku street ze Kamwokya essaawa zino era nga ne poliisi weri nnyo wali nabo balabye ku motoka ya Kyagulanyi eyo eyogerwako etali ya bulijjo era agivuga omu mu Afrika kumpi kyenkana emmotoka ezo ntono nnyo era nga zikolerwa ku oda era nga baagituusa wano ne baagala emmotoka eyo bagyeguze naye nga tekisoboka. Yes, baayagala okugigula naye kati nno muganda wange kati nno ogenda kuwulira abo abaagiwadde ennamba tebakyasobola kugizzaayo era kyonna kye bakola babeera beerabisa. Omanyi tebakyatya kuswala, baswaza buswaza n'okuswaza baakuvaako. Tetulinze. Yes. Tetulinze kulaba kiki kye bagenda kuzzaako. Ezo ze zivyayiti Land Cruiser naye ezitali za bulletproof bwe zitu bwe zifaanana ng'eyo gy'olaba eyambuka naye eno yo ya bulletproof. Endabirwamu yaayo inzito. Oluggi luzito munda mpya mwaka 2022 emmotoka eyo V8 Land Cruiser ng'era zivugibwa bakulembeze era nga Kyagulanyi Ssentamu Robert abadde omuyoka. So kale kambaagaliza okubeera obulungi. Yes, kambaagaliza okubeera obulungi. Ate amawulire g'emmotoka bwegato bwegabadde olwaleero. Mawulire g'emmotoka bwegato bwegabadde olwaleero. Abantu emmotoka ebawadde essanyu lingi nnyo. Alright, mubeere bulungi. Mweraba, nsigadde ndi Semayisima, wekumire ku Patricia ya Sewungu page. Tujja kubanga tukuweereza buli ekigenda mu maaso wano mu ggwanga Uganda. Tugenda mu fire, tugenda mu kkooti y'abantu. Ekyo kye nnyinza obagamba nti si bino by'abalamuzi mwenda kubeera nga basalirawo emiliyoni 45. Wabula emiliyoni 45 zigenda kusala omusango buli omu kusinziira bwe yakuba akalulu ke. Muganda wange Julius, emmotoka ya president ekyokujja omusango mu kkooti tutegeezeddwa. Tusokere ku kyakujja musango mu kkooti. Abalamuzi mwenda babadde bagenda kusalirawo emiliyoni z'abannayuganda 45. Kati honorable Kyagulanyi withdrawing omusango ategeeza nti emiliyoni 45 z'abannayuganda zigenda kubeera nga zisala omusango gwazo bo nga be bajaji si mwenda gwe gugenda osalirawo bannayuganda. Ekisookera ddala
fengaba na unity national unity platform ukasera kano kuwade kulabisa twage na mkachiko kebyokulonda ne tugenze mu koti nga twagala kubalabisa tuwalage nti fengafe tuina bakama baffe beba na Uganda mukino kiri ekintu kimu muganda wange obuwanguzi wa Honorable Robert Kyagulanyi president elect owekwanga Uganda bwapibwa ne bupibwa government ya Mwami Museveni bwapibwa government ya Mwami Museveni Mwami Museveni olokuwa nti yafuna abemiko ne mikwano nabateka mu Sige Dams ne tutatya le tugamba katugendeyo mukasera kano Mwami Owinyi Dollo yavudde nataswala mu myaka je nataswala olwensimbi Agezeko kulaba anti Mwami Museveni eyafuka ekizibu eri banna Uganda eyafuka ekyesitaze eri banna Uganda ekibi ekyabanna Uganda ekisse banna Uganda ekijipe banna Uganda nti akwatagana nakyo essaawa eno ffe nga banna Uganda tubadde twagala ekigambo kimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ky'abatugamba era ekyo kye kigenda okuddako kubanga mu kkooti ffe tetwagalayo tukimanyi nti abo bebawerekera Mwami Museveni bebabeera ne Mwami Museveni ffe nga banna Uganda tugenda kukyemalira nga bwe twagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga banna Uganda bwe bamulonda nga banna Uganda bwe bayokebwa ensi gundi basse banna Uganda basibye banna Uganda njagala obategeeza banna Uganda mwe mwenajje muli ekintu kimu abantu bano mubakyawe babi basse abaana baffe babbye ebintu byaffe batufudde emmombo ze mu nsi yaffe bw'otegeera nti edduuka lino ly'Owinyi Dollo nti mutabani w'Owinyi Dollo yalitunda togulaawo era bw'otegeera nti Owinyi Dollo mwana w'asomera wano amasomero ago mugakyawe lwaki twogera ebintu bino abantu bano batukyawa tebatwagala era beetegefu okutumalawo lino eggwanga lyaffe Uganda Mwami Museveni ne gavumenti ye bwe baba balosa bagenda kututta tetusobola kugwawo era bannayuganda basaba ekigambo kimu mwebale nnyo nebasaba agulidde His Excellency emmotoka kyemwakoze kikulu nnyo kubanga tumwetaaga nga mulamu kubanga ye mununusi w'eggwanga Uganda era yoyo Katonda gwe yasindika n'amuteekako omukono ogwa ddyo okulaba ng'aggyawo kagw'ensonyi nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni aswadde swadde essaawa eno ali ne mutabani we His Excellency Bobi Wine muzzukulu gwali mukubba kyekiringa taata okukubba ekipi ky'ennyama mu ssowaani y'omutabani we n'omwami Museveni tukugamba ekigambo kimu nammwe abatiisatiisa abaana baffe nti mubawamba bino mubikola naffe tujja kubibakola musa abaana b'abantu mudde omwo mwe baenanga ne mudda ku TV ne mwogera ebigambo eby'ekisiru mu nsi yaffe Uganda twabayamba muli bapakasi mwami Museveni muli bapakasi mu ggwanga lyaffe kuyinga nkye mwafa ne mujja wano ne mututubalako lino eggwanga lyaffe muleme kumanyira bannayuganda oli avaayo okuwagira ku nsonga z'eggwanga nti oyo kaakati abaganda nnyassebo nammwe muyina ewammwe mbuliraayo omuganda asobola okugenda n'esimba ewammwe muli mukumanyira bannayuganda olina avaayo okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga ne mumuteekako emmundu muswadde nnyo abaana ne mubasiba abatalina musango ne mubateeka mu makomera baedi mutwe mwa masasana muntegera yamwe n'okumanya kwammwe okujjako nga mutegeera kawungeezi omuntu asobola okukozesa amasasana okujjako gavumenti n'omusango babakwata ennaku z'omwezi asatu omusango baagubateekako ng'ennaku z'omwezi ssatu abo be bayita ababuyabuya muntegeera yaabwe bakola ekintu ne bategeera nkeera omuntu bwoba amukwata ennaku z'omwezi asatu kati n'ogamba amusanze n'amasasi ng'ennaku z'omwezi ssatu kikulaga ki nti Museveni abamuwa amagezi baagwako mu kinnya ekimu obwongo ne babwerabirayo eggwanga lyaffe balifudde ekisirikwa njagala okutegeeza Mwami Museveni ne gavumenti ye mujja kutta abaana mujja kubasiba mujja kukola buli kimu ne tuli beetegefu okulaba ng'ensi yaffe Katonda gye yatuwanga ekirabo nga tuginunula njagala okutegeeza munnayuganda wenna gy'oli togwamu maanyi lino eggwanga olina okuteekamu amaanyi buli omu ky'olina okukola kikole His Excellency Bobi Wine atugambye nti kitandika butandisi tetugenda kuzikiza era mu mbeera eno muganda wange njagala okwebaza bino ebintu bye tulimu bya ddala abali eyo nga mulowooza nti oba tuli mu kunoonya bufo nedda twagala ggwanga lyaffe kuliza ku luguudo liri mu masaŋŋanzira abasajja bano okumanya babi abakyala b'eggwanga badda ku mativi ne bakaaba amaziga enanga n'avaayo n'agamba nti
omwana segawa oyomwana segawa kakati oyomwana byebali bubi akatemba omukono gwe gwabadde gwa muntu omweye mbale kani imagine no uwo sebo njagalo kutegeza bukuru enanga line gwanga Uganda muleme dizanyirako muleme kumanyira bana Uganda abana babantu mubatadde makomera bavundire tebayina misango abavubuko kuwagira popi waini musango bana Uganda okubade bagamba bagala kino musango namwe ne mwekula abasajja bakuwa abana emiko twabayama ne tubawa obubudamu ne muva mu nsemu ne mujano mu Uganda lile kwanga lyaffe kati lyaffe mbanga mulionona ne mulifule ekyesita za mu nsi yaffe twagala obategeeza tuli bamalirivu okutereza ensi yaffe Uganda baganda baffe abali mu diaspora mukole omulimo gumu ogwo ekisooka mutuwe kwase Katonda kubanga mu kino twetaaga Katonda Katonda tuyambe ekizibu kya Uganda mwami Museveni kiveewo mwami owinyi ddolo babakozesa muzadde abaana bamwe bali mu myaka gyaffe mwetadde ku musajja oyo omuseeyi omukadde atalina future atalina bigendererwa bya ggwanga afuse ekyesitaza baba bamyeza sikundi ogenda mu nsi ez'enjawulo babaganye sanction zizijja waliwo n'ebingi ebigenda okujja kubanga mwe mwefudde okulaba nga mweteka n'abo abatuluganya abannayuganda bannayuganda mwemwe najje muli temugwamu maanyi eggwanga Uganda tugenda kulikyusa tugenda kulitereza kubanga Katonda alinaffe Katonda tuyambye tubadde n'abakulembeze ab'obulimba ng'ayogera ekigambo kirala ne twafuna omwana ayagala ensi ye Uganda ng'emuli ku mutima Robert Kyagulanyi Ssentamu era oyo y'alina okufuga Uganda bino byona waliwo bwempuli aboogera Muhoozi Project Muhoozi asobola okufuga ensi Uganda eggwanga eryaffe Uganda Muhoozi ebyo byonna bya busiru byabwewusa twagala omwana owaffe omunnayuganda tukoye abagwira okutufuga mu nsi yaffe bino mbyogera nga mbitegeeza era n'ebyo muwoza nti byamawanga byaki kasasiro basooke bakkirize nti balina gye baava baagala bamala okwonoona ensi yaffe balyoke bo baddeyo kubanga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ye pulezidenti ow'eggwanga Uganda bannayuganda gwe baalonda era bannayuganda beetegefu okumulaba ng'ayingira mu State House Entebbe tugenda mutuusaayo kubanga kyetwagala lwa Katonda n'ensi yaffe ekyo abantu baffe b'otwalira bulijjo abantu bakulaba obatwalira emmere ekitalya embeera y'abasibe kyekyo kye bawulizaako tutegeezeddwa olunaku lw'enkya bakanso baffe bagenda mu High Court kuwakanya bantu ba civilian abo bawezeseza mu kkooti y'amagye n'ekyokubamma okubeera nga beeyimirirwa enkya omusango lwe gutandika mu High Court embeera ki eri ekitali eyo gyotera okugenda sijja kugamba nti sente zange zenkozesa okugenda okukyalira abantu abantu ankubira naŋŋamba Julius Katongole kwata akasawo k'obunga katwalire Edi Mutwe katwalire Nubian Liserunkuma John Bosco Shakira n'abalala lwaki kino tukikola abaana bano kye baliko kiyamba nze Katongole kiyamba maama wange kiyamba omwana alijja n'omulala yenna baganda baffe ba Edi Mutwe nafunye omukisa ne njogerako nabo njagala obategeeza bannayuganda buli omu ayagala okukyalira Edi Mutwe ofuna ebbaluwa gye bayita COVID certificate n'olumba ekitalya n'ogiragayo naye embeera gye balimu bagumu twagala okulaba nga tuwayamba kubanga bangi the 49 ekitalya gavumenti ya mwami Museveni abaana be wachachu ye mmere gye bali achachu era emmere kikosolo kye babawa ate babayisa mu mbeera ey'okutulugunyizibwa kubanga bawagira Bobi Wine kubanga ba National Unity Platform ekyokubiri waliwo obulwadde obwalumbye kati bwe bambulidde ekitalya obulwadde babuyita obusekere obuwere bwabalumbye kubanga basula mu kiwoodi ekisula abantu bisatu ate nga yetaaga abantu kikumi ku kaliba ya Edi Mutwe Nubian Lee aliranya pulezidenti bannayuganda gwe baalonda era nze neewuunya abasirikale b'ekitalya obwongo bwabwe balina ekifo kyewalisembeza Nubian Lee n'ogamba nti omuntu aliranye pulezidenti agenda okuwa omulimu ne bali mu batulugunya abantu abo beetaaga emmere beetaaga ebikozesebwa eddagala ly'amannyo tetumanyi bbanga lye bagenda kukola kikumalayo ne tulina okulaba nga ffe bannayuganda tubabeereramu kino tetwetaaga kitunuliza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu no kitukwatako nga ffe kubanga bano abaana bewaddeyo embeera yaabwe kati nfuna amasimu okuva mu famire zaabwe ez'enjawulo
lenti bachala babwa abamu bano bale kabalongo bano bakola biki omuchala asobola ku edi mutobwa akomawo omuchala asobola munafya namba munanga emere yambula ate nadda muno onyeza mere kati nsega katongole bwefuna akasene nga ba kangene twalire muchala wa Bobby Yanga kangene twalire muchala wa Tawa wani nenga njagalo bategeza bana Uganda tulwanirira abana bano bave mu komera ngojeko ne ba edi mutwe wali abana be bakwate ruwero banji nyo ekitali alisti na jireta abana be bakwata ku 18 betutamanyi banji nyo katebamanyi kidwa ne abana abo nabo be bayeta go buyambi ndina chemalira yo eri kaguta mu 7 iye no bwongo bwe muntegera ye akimanyi kwesibo mwana ono ne mbaza mu komere banga weli omutima gujja kugwerera nefe kitukakatako era mulimo gwaffe okubeerawo mu mbeera yonna n'abaana bano njagala okuweereza obaka buno era ebitongole bya prison ebitongole bya prison birina okusosola kw'amaanyi bakanyamunyu tubadde nab'ekitalya naye nga kanyamunyu bamuwa street ye ne bagamba atambula n'agenda eri mu kisaawe n'akola buli kimu ne baedi mutwe basiba munda nga bisolo tebafuluma wabweru amasimu tebagaba wakwogerako n'abantu bazza musango ki Museveni gw'atakoze teguliwo emisango gikye bazza Museveni omu ku bantu abasinze okukola emisango wano mu Uganda ase banna Uganda baba n'abaana abasibye sente za franka n'abalala bonna babasi n'enjagalo bategeeza Shakira alikiko mwannyinaffe ne tumulowoozaako era tumukyalira gwe munnayuganda ali eyo wenna kola ky'osobola waliwo abali e Masaka nga tetubamanyi bw'oba osobola gwe gwe baalonda ku bubaka bwa paalamenti teweebaka tetunnatuuka twa bantu bakwesiga abaana bano mubayambe waliwo be bakuteeka huku be bakutewa Bobby Wine yatuzibula amaaso fe tulina kwebereramu kubanga ye mwami Museveni ali mu budde bwe obwekawungeezi agenda okutegeera nga ffe twategedde dda awo nno tulina okutegeera ne tuyimirirawo ne baganda baffe okulaba ng'ensi eno Uganda tuginunula era kye nsaba baganda baffe mwe mwena gye muli tubasabire nnyo ba Eddie Mutwe tusabire nnyo ba Bobby Yanga bakyali baffe bonna Sserukuma John Bosco tetumanyirwa dda mu kkooti bangi be bakwata ab'obukofiira bawerayo ddala abaana 50 nenga tebamanyi kigenda maaso mu ggwanga fayiro zaabwe bazituulira kuba kati kye basinga okwetaaga omuntu ayinza okuuza ki kye beetaaga beetaaga obuwunga bwe tugira kilo z'obuwunga 5 ne tuzibatwalira ku katooke ne bakalya ebintu ebyo babifuna olwadde bambuza nti babifuna iye era ne bawandiika twetaaga kino ne bakuba essimu katongole kye basinze okubeera nga basibe bakugamba nti babyetaaga nnyo kye basookera ddala bwe buwunga ebijanjalo kubanga ebijanjalo by'ekitalya mwami Museveni ne gavumenti ye yebateekamu kawukumi bateekamu nga bakigenderedde era tetuyinza kubeesiga ekyokubiri lwaki beetaaga emmere endala ng'ettooke ku muceere kubanga tebazza musango bazira omuzira tayinza kubonaabonera beetaaga eddagala ly'amannyo beetaaga ebisigo beetaaga amazzi beetaaga ebikozesebwa ebyenjawulo ne capati bafuna akapapula ne bagenda ne balya awo nno tulina okulaba ng'abaana bafaabo tubabeereramu ne famire zaabwe nga tuzibeereramu n'abo bannayuganda ababe bawambyeko abaana tubasaasira ne tuli bamalirivu okulaba ng'ensi yaffe Uganda tugitereeza bannayuganda mmwe mwena gye muli sisoma akanamba ko abantu abo bennyini abayongera okutuma yes abayongera okutuma babeere nga bayongerera ddala okutuma kubanga bwe kitali omutegeera bulungi wamulwamu n'abasirikale bakumanyi by the way nange natuukayo nga waliwo akamu akantegeera kati so yo, basomere namba yo basobole okubeera nga mukwatagana n'oyo alina omuntu we gwe bawamba asobola okukukoonako bwobanga omulina omuntu gwe bawamba nze newaddeyo okulaba nga baganda baffe tubabeereramu gwe basibye basaba abaleka abakyala buli kimu gwe obwabahambye omwana ekiro nkubira 0702 22 27 58
ekikula ganti ye president wa Uganda era ba URA baga ayo amukulembeze kolechi eitewo mwami Museveni yagezeza ko jisiza neta ina kya sobola era motoka eno ja beba saba na Uganda ebyo byabiraga omuntu Katonda bwe yatonda okubeera president wa Uganda era Robert Kyagulanyi seta president wa Uganda ebyo byebibala bana Uganda bye bamusuubira mu era bye bamwagaliza yoyo president wa fe ne motoka eyo bannange tujitunuliranga kirabe kyavudde wa Katonda lwaki mwami Museveni ebyo byonna bipulani ebyo byopulaninga kulasita waffe omubanda wa Kabaka owakabiza excellence the ghetto president era the elected president of Uganda oyo ajja kubeerawo emirembe jona jona tuwe saala kubanga oli musajja musabi nnyo olw'eggwanga Uganda n'abo abakutte mu ssente zaabwe ne basonda ababadde nga batumirawo mu campaign babeererawo struggle eno n'abo abakyagibeererawo essaala ffe netugatta bannayuganda bannange mukamba sabire buli omu kwata ku mutima gwo tuombe byo tusabe ayi Katonda kitaffe gwe yatonda eggulu n'ensi mukama n'otuw'eggwanga lyaffe Uganda n'otubundukulirako emikisa mukama netubeera bannayuganda era nga tetuliddamu kukyusa ekyo kye watonda tukwebaza Kabaka Kabaka w'abakabaka Katonda w'abalansi Katonda w'abatume Katonda wa Sadrak Katonda wa Abednego Katonda wa Misach gwe yajjawo Falawo Kabaka w'ekisoli w'amaanyi n'otuleetera omwana oyo gwe weerondo bamubanji era n'omuwunda akulembere eggwanga Uganda n'omujjamu batene n'omufuulo w'amaanyi Kabaka w'ekisa gw'osobola okumugabirira gwamuyambye n'omuwa ekirabo eky'amagezi kye wawa Kabaka Solomoni taata Kabaka w'ekisa bannayuganda bakaaba bawanjaga bakuba ebiwoobe taata tukuvunama abasajja batutta abasajja batusiba na wana wetuli taata batutunuulidde naye bakuba emitima bategere nti Bobi Wine simulabe waabwe bategere Bobi Wine tukyaliko kyekyo kigenda okubbulula ensi yaffe baabaana ba Uganda bangi bali wabweru eyo bakaba amaziga agatagambika baabagoba mu nsi yaabwe abasajja bano kuba abatukyawa nnyo tebatwagala ensi yaffe bagitunze taata weewuunye watu w'ebyobutonde ng'ekalangala abasajja bano okumanya tebatwagala babi ne batunda ekalangala ne batukusayo abagwira Kabaka w'ekisa kuuma Kyagulanyi Robert Ssentamu eddoboozi ly'abantu ly'eddoboozi lya Katonda bannayuganda baamulonda okubeera pulezidenti waabwe tukooye amaanyi g'emmundu tukooye okutufugisa emmundu mukama taata tujjukire jangu wane Uganda mukama Bobi Wine agende ku ntebe y'obwa pulezidenti Kabaka taata baganda bafa abasonze sente bawe omukisa taata abasuteeka sente musitwaga eno abayamba Bobi Wine abamusabira abatayina bannaye sisobola kwerabira baganda bafa bali mu kkomera olaba obuyinike bwe bayina taata Kabaka w'ekisa gwe Katonda w'eggulu taata tuyambo bajje mu kkomera omulabe sitaani Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamuwerekedde bakonimeni abalabe b'eggwanga lino Uganda bw'oba osobola taata bajjulule kubanga tukooye era tuli mu mbeera enzibu mukama tunaakusinza nga tetukutenda gwe Katonda w'eggulu gwe Katonda wa Abednego kuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu kuuma famire ye kuuma mukyala we kuuma abakulembeze baffe aba National Unity Platform abaana bano bafuuti soldiers mukama bawe ekyokulya taata abakola omulimu obataasa omulaba pulaninga okubatta baganda baffe abatuvuddeko mu struggle mukama bawe ekiwumulo ekyemirembe Rita Nabukenya Dani Cheyune Yasini Kauma Sweet Pepsi Sendeza n'abalala mukama taata gw'oba bagabirira gumya famire zaabwe abaana baabo bawe omukisa bakitaffe mu Katonda taata abeesuulise mukama balage nti twetaaga okusuusa ensi yaffe Uganda bino byonna tubisaba mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo awangala n'alamula nga bali kimu ne Mwoyo Mutukuvu Katonda omu emirembe n'emirembe amen mukama abawe omukisa yes tweyanziza nnyo tweyanzege mwe mwenna munange ababadde batulaba ku Patricia Sewungu nze aliwo okubaweereza Sema Isma ngenda kubeera nga mbaweereza nte kubanga ffe bino tulina obyekolera ng'abantu ebigambo bya Katongole mbiwulidde ennamba y'essimu eyo ya 0702 22 27 58 mu mutume gw'alina omuntu we yawambibwa mu inboxing eri ku WhatsApp gw'alina ayagala okuweereza ku basibe baffe abali ekitalya ebyokulya mutume
agenda kugenda yo buli gwaline nsonga yo naje webuza ako ku nsonga za struggle mutume ajja kubelanga ajitukiriza fenna tuli banji nyo kwanga people power mazima na bwenkanya bwetu kulembeza fenna tujja kubelanga tubitukiriza naye ate ono katongole Julius atogwo muri mwagusobola aina banji nyo aina nkizo nyinene nyo mugotukiriza so akanamba ako mutume mwogere buchona choyina chosobola okubera choyagala okubera ngo wabaganda bafa bali mukomera ngate aba abannamateeka bwe bagenda olunaku lw'enkya bagende mu High Court batekeyo omusango ogwo ogw'okubeera nga baagala abasibe abali ekitali abawozesebwa mu kkooti y'amagye eya Feke Genoguti okubeera nga bagibwako era emisango bayimbulwe ewatali musango gwonna kuba omusango babavunaana ogwa magazini bo bagamba baguzanga ennaku z'omwezi ssatu ng'ate bakwatibwa nga asatu kitegeeza ne bavunaana tebabimanyi sigadde ndisema isima mubeere bulungi Muera ba.